wisdom. Sabira government ya Uganda wakati mukusoomozebwa kw'ebyenfuna, wakati mukupasuinga okusima amafuta, wakati mu challenges eziriwo olwa payipo z'amafuta. Sabira Uganda Mukama agitemere ekkubo. Sabira government ya Uganda Mukama agitemere ekkubo. Sabira government ya Uganda Mukama agitemere ekkubo. Tusabira abakulu abakulemberera abafuga. Tusabira His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda. Tusabira Mama First Lady Janet Kata Museveni, ate Minister w'ebyenjigiriza. Tusabira abaana ab'obuwala abazaalibwa mu Kagutazi family. Tusabira Jeno Muhoozi Kainerugaba. Tusabira Jeno MK. Tusaba for the bright future. Tusabira General Salimu Sale. Yemusanye emikono waggulu baludenga bagamba nti yafa. Omusajja n'alabikako ku mikolo, n'alabikako ku mbaga. Ewaffe Masaka bagamba nti bw'obika omuntu n'abanga tafudde awangaalire ddala. Tusabira bajenosi bonna, naye okusinga Jeno Salimu Sale abadde tava mawulire nga tiboogera birungi wabula boogera byakufa. Amuwa obuwangazi. Tusabira government ya Uganda, tusabira cabinet, tusabira essiga eddamuzi, tusabira Saabalamuzi, tusabira Vice President, tusabira Saaba Minister, tusabira Speaker ne Deputy Speaker wa Parliament, tusabira omuduumizi w'amagye, tusabira omuduumizi wa poliisi n'abo bonna abali mu layini. Tusabira Uganda. Yimusa emikono waggulu, yita omusaayi gwa Yesu ku Uganda. Yita omusaayi gwa Yesu ku Uganda. Call the blood of Jesus upon our nation. Yita omusaayi gwa Yesu gunaaze Uganda. Yita omusaayi gwa Yesu gunaaze Uganda. Abange twaweebwa buweebwa kirabo nti ffe tunaakola ng'olukuŋŋaana nga independence y'eggwanga tennaba kujaguzibwa. Ku mulundi guno gwokka Mukama atuwadde okusaba nga tuli wennyini we bajaguliza. Yita omusaayi gwa Yesu gukutula ebikoligo ku Uganda. Yita omusaayi gwa Yesu gukutula ekivume ku Uganda. Yita omusaayi gwa Yesu gusaanyewo obufumu n'obusamize n'obulogobo n'obukoleddwa mu Uganda. Yita omusaayi gwa Yesu gusaanyewo saddaaka zonna ezikoleddwa mu Uganda ku lwa Sitaani. Yimusa emikono Uganda gikwase Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu Uganda gikwase Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu Uganda gikwase Yesu. Abaana baffe abasoma bakwase Yesu. Abaana baffe abamaze okusoma batikiddwa bakwase Yesu, abawa emirimu. Sabira Uganda. Yimusa emikono tusabira abasuubuzi. Naawe olina ky'osuubula, olina ky'oteeka mu ssente. Otyo sabira bizinesi za Uganda mu ngeri eri special. Sabira bizinesi za Uganda mu ngeri eri special. Sabira bizinesi za Uganda. Abavuga boda boda eyeba bizinesi, abatunda ebyokulya chapati, sumbusa, muwogo, abasiika ebyokunywera ku kyayi, abatunda kyayi. Katonda abaviireyo.
Saba Mukama w'omukisa emirimu gy'Abannayuganda. Saba Mukama w'omukisa emirimu gy'Abannayuganda abakolera mu kikuubo, abakolera mu kibuga kino ne mu bibuga bya Uganda ebirala byonna ebyatongozebwa ne tawuni zonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa, sindika omukisa gugende mu buli nsonda ya Uganda tu blessinga Uganda ku independence eno nga bwe tutagi blessingangako. Tu blessinga Uganda ku independence eno. Abali mu spare, abali mu hardware, abali mu spare wa pichipichi, ow'emmotoka, ow'ebyuma ebitali bimu, abali mu hardware, abali mu bintu ebikozesebwa, abalina zi supermarket, yimusse emikono ebibadde bikyatambula birangirire amafuta bitambule. Ekonome giteeke emikono gya Katonda. Ekonome giteeke emikono gya Mukama. Tusabira abali mu maduuka oleme kukolerera bizimbe, abali mu butale obw'enjawulo, financial independence, langirira financial independence, abali mu arcade, abali mu malls, abali na restaurants, abalina zi saluni, abalina zi boutique, abalina cosmetics, ebifo byonna ebikolerwamu emirimu tubinyika musaayi gwa Yesu. Yimusa emikono egyo n'etaala eyo. Twayingidde dde omwezi gwa Okitoba. Langirira kati nga byolangirira bibyo birangirira ebya Okitoba. Ali mawanga ga Buwarabu langirira. Ngambi ali mawanga ga Buwarabu langirira. Banji mwasabye ezi ofu, banji muli mu nyumba zammwe langirira. Abali mawanga ga Buwarabu mulangirire. Abali mawanga ge Bulaaya mulangirire. Abali mawanga ge Bulaaya mulangirire. Kale munzikirize nga sinabulira njirinyanize mukwano gwange Franka Gashumba abeera n'ebigambo ebirungi ddala atubuuzeeko. Tuyimirire ku bigere byaffe, mulabikanga empewo beyitamu. Yimirira ng'omujasi. Speed, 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 speed. Wanika emikono egyo waggulu. Bwoti straight, straight. Tugenda ku left. Aha. Right, left, right, straight, back. Mulaja naki mukubire Yesu engalo eza waggulu. Golola bulungi emikono zikubire waggulu. Nsanyuse nnyo okulaba sinze nzekka ne bana abantu basanyufu. Webale kubeera wa mukwano gwa mazima. Wangamba ndozebula emyezi ng'emeka naye mbadde nkebera ku status yo ng'ogenda maaso n'okulanga olukuŋŋaana. Nsanyuse nnyo era bwe ntuusa awo ne baŋŋamba woli mumumpeera akazindaalo kano obwedda nkajegererako nnyo. Frank is a good friend. Muntu mukwano ow'amazima. Kale tumukubireko mu ngalo. Ate mumuwubireko mumusabire esaala. Golola emikono. Golola emikono omusabire esaala gy'oyagala yonna. Musabe nti afune sente. Musabe awangaale. Ebisigale tubirekere Katonda. Oyagala kutuula, oyagala kuyimirira. Abantu bannemye okulengera eri watuuseeyo eri. Haleluya! Mwenna mukubire Yesu engalo ez'amaanyi ennyo. Mukupe engalo n'ali e Masaka atuwulire.
tutereko Yesu katochi kaffe kali nange ndabe gye mukoma. Bakayita batya? Jayo katochi, jayo ekitangala. Jayo ekitangala. Jayo ekitangala mulisa. Kawanike bulungi waggulu. Kawanika alye nakasongola akalabe. Nange njagala munsabire. Nkole ki? Nkole ki? Nkole ki? Haleluya! Haleluya! Mwebale kwagala Yesu. Mwebale kwagala Uganda. Ekirala mwebale kwagala nnyo muganda wange Pastor Bujjingo. Mukubengala ezitali mu kasajja. Engalo endala muzikubire Suzan mulabe Pastor alinganga ow'emyaka 21. Muzimwongere. Pastor Bujjingo ono ayina enjiri enkwataganya naye ebiri ebintu bibiri. Ababuulira enjiri y'omu ggulu n'enjiri y'okuki. Abagambe musabe nnyo ne mukeerenga mupakase mubeemu n'akaki. Ayina ekigambo kyakonyeeko neze kankireete bwe nti tukubire engalo buli musajja yenna alabirira mukyala we. Ate tukubire engalo buli mukyala afa ku bbaawe. Omukyala atakubye engalo kitegeeza tofa kuki? Ku bbaawe. Mu maanyi ga Yesu teri kitasoboka. Amiina. Zikubire waggulu n'akalulu olw'ekyo. Nange mbakakasa eyajjidde ku booda omwaka ogujja osobola okuba n'emmotoka. Nange mbakakasa atalina poloti osobola ogigula. Nange mbakakasa atalina bufumbo ojja bukola ki? Ojja kubufuna. Nyabo Suzan, weebale nnyo kulabirira muganda wange. Yesu akwongere emikisa gyonna. Nena weebale mulabirira kuba mwenna ndaba mwaka bwasi. Bapasita babadde wano abakulu. Ababererawo Pastor Bujjingo mwebale nnyo mwebalire ddala. Maliriza bwe nti mukeere muve wano enkya mugende mupakase mugende mukole ki? Muweeremu n'akaki? Sebo olukuŋŋaana lw'olangiridde e Masaka olwo ku-organizing committee lunteekeko kubanga nze nvaawa ba Masaka. Ab'embalala mwebale nnyo mwamenya rekodi ekyali ekakyeka tekikolanga ki? Tekibangawo. N'ekifembayo mwagale nnyo mukwano gwange gwe mutegedde. Mumutegedde? Ani? Ani? Aha, oyo yennyini. Mukama bawe omukisa. Simutegedde. Bo bamutegedde. Temumutegedde? Ani? Aha. Nyina baganda bange babiri benjagala mwongere okwagala. Asooka yani? Yani? Erinnya lye yani? Ayina ekyenjawulo kiri kimu. Ye pastor w'omulembe gwaffe. Omulala ye muganda wange gwe yakonyeeko. Mumutegedde? Yani? MK yani? Mukama bawe omukisa. Simaliriza. Standby generator. Aha, standby ki? Mukama abawe omukisa Bujjingo weebale nnyo weebalire ddala. Nze ntuuse wano n'entyamu. By the way, guno gwe gusoose okubeera ekkololo ekironze. Gwe gusoose. Naliwo ko mu kusabira radio. Ne kwe kusaba kwokka kwensoose okubeera mu ekiro. Oyina amaanyi. Yesu. Toyina maanyi ne Yesu yayina ki? Amaanyi. Yakuwa ebigambo ebitrendinga ku social media, ku TikTok, ku Instagram ne Facebook. Tekisangika ekyo.
era nkwegayiridde buli lwokeeranga ku makya nga weebaza Yesu, mwebalize n'abantu bano. Ndabye abakyala abaana abato, abawala abato, mwenna abawala abali wano abato, njagala mubeere bagumu. Yesu agenda kuteeka enkyukakyuka mu bulamu bwammwe. Nammwe mweyagale, nammwe muvuge ku mmotoka eyajjidde mu takisi omwaka ogujjojje naki n'emmotoka yo. Ate amazeyo school fees taamu eno omwaka ogujja ozikole ki? Ozimaleyo. Teri kitasoboka wansi wa Mukama. Mukama bawe omukisa.